nyampale kwepasaka abasajja sajja bonna abo mpale zoononya justice ne mpale ziranja lya district temuli iroto wa muloto wa mbumpi nyo muloto wa mbumpi nyo mwamu Lusango mwala na hati ya muzi that is a TV pizza no chapa matapu bako to bitete kali patita kugude bateka mu screen ya bateka start card ngochombo omuntu mbotinde simanye TV pizza mbiyo feeling TV zate TV pizza itabucho chamu chama mamazi Nusango omuntu musiba cha TV pizza mbuira batazo musange kamanyina ngo kube ngwane kabweni kabange embizi yavo okulinyira ngama muzinga batazo okula mulimo ki abasajja bosi bongo bago bakuba batanso kwanjala laba munno gwe bakubyeko ensinzibwa gwalabiko olungi bakubya akagologosi bakatimbe timbe bakambadde boarding satu kazimba katanemo kalinga gine bigati gyabwe yinda oba ijantake ndi batutte naye ali awo ndabi omuko bapangira bipangiriro omusajja omugago omwasa mataso bazola kuwandika linnyali nze lwasa najja masuga ngagizo muko baga amanyi zinga baga mangawenda musajja kati oyinza musabiriza ko kyo mazi bakusuddewo bange bamaze kusudda bakomendo omusajja zakola mu public muna kwambaza nakugulira nakupangisiza abo omusajja bakusomera nyoba byo bimusanga tewasoma olimba bakuzira muzinyo okujja ko ogwo omulimu tero bulya obiwe bakerere golina kwenda batanza n'omukazi nyiri bamwadde mu lukanga n'omukazi takkiriza omukazi agamba nti wale pulimu nti wale nzikiriza sirimu naye nga yiri wotugidde okujja ku mukolo gwera lwasa yakubadde omuto bali ku bupulaasi memuli awo bali ku bupulaasi memuli awo yaba mukazi muri munyagera funa nga bano bagundi ba Fabiola mwalika nti bakutandeko kala omuntu naye mulungi kala naye yafunye omukazi n'amugye mumindi ate Bujingo video manye gina kutukako zingina kubulira nga muganda bakuwa Bujingo bakuwa tenda emanyira Bobi Wine on a daily basis Gashimba soka n'abagamba ne mugamba Gashimba munyami Gashimba n'abagamba abalokole basinze okuba Bobi Wine abakatuliki bamulwaniridde ne muwakana tunoyita Sirwadda ino omusajja gwe honorable Walugunyi ku radio ye mutavumirako Museveni tunuulira kugenda byajjayogera ayagala Museveni tunuulira yo bapasita baagala Museveni nze neewuunyiza Bujingo nze bujja okulaba bulabi wano lasita nze bujja sijja kukulima bapasita simwetegerezanga amannyo ga Bujingo nerire bwentidde nze bwentidde amannyo ga Bujingo nanga abasajja mwenze mutire ekintu kye bayita abakazi banna Zintidde ekyo kibayita omukazi mwala. Omusajja n'abanga yatana amannyo ng'amanyo gaatana. Sikuvuna nga gaatana. Nina akwata milioni 2 n'agula akaliga n'akawa omukazi. Ne mulimu ne baba n'onyo ofumu najja n'abasabira n'abasako omukono gwe. Bali akusabira amannyo gaatana mavundu mazibu. Mavundu gaatana. Tasobola nagamba muno kangwa ate akakadde kamu mbeera okole bandeke mu kungi neko ko France. Azimbe ennyumba gagadde n'amannyo gaatana. Tida sura gaba mulo kangene ngule mukatuwa omanyo baga fixing naye musuma nina musogera ne mulimu abayingereko kisingo kunsesa mulimu ayibingereka agenda ku pastor ya musabire mbu yaye manyoge gangereko agera bagasabire nenga yenyina musabire akage mavundu ono pastor zina motinde ne banangira banne katonda muzibu ndo katonda mumwesibiro kati mazoizo kunga mu mazama ni katonda jali musajja wakabaka nabagamba nze ne bamafira gwe mugamba bane bonugwanira mukazi swali bakula nama tasobola kugoba kamiko pipi nanjibwa tasobola kugoba kuloga kasaki kubuka tebalina mizimu mitofu bakulimba teri musawo muganda Uganda mutofu bonna bajaji kalituda kumusuma oyo tasobola nakubanga amanyine katonda gyasula ne gyateka ebigirwa gyakolulira mwesi ku kigambo katonda mutuse mutumazeewo kati otulire mbwa acheri ne kanisa okumanya omusajja ono mbwa acheri ne kanisa sizimbe yakwate kibanyi zinachikoke ku masiba atekako butebe akimanyi sawa yo nayino okudduka
Mazigwe ekanisa yawe esibeetambula ngo banyisa ino musimanyi ekanisa yawe yita mati ne musangamwe abasiru nga bawuliza munali mu bagamba gwe mazika kyangu tanga kubeera wa ndaga omuntu gosabidde mazigwe n'aterera wese ku motoka ya Bobi Wine wese ku bantu bagira people pambe bade senduni mbulira abantu bujigo gotadde gojje mu beera nga simupange mbwagwe n'abeera bulungi leero kube nyumba ine nyumba ziringa asatu zonna zonna gagadde ovuge motoka za amaanyi musebe nasiba kuwo obuyambi naye ze enfunze ze zitayina magezi zisiba mu kanisa zo mbaye embwe mu giwali okizisa ku life gwe mazigwe njagala obo banidira Katonda gendo somwe weke kitabo kyo soma mbwagwe enchanje no kujja kula live video kasento lina amanya Katonda tolina mafuta ga Katonda golina mazi mubabu bigwanga wana balo kule mtansi okubba abantu egwanga ekisinzo sula Uganda bo kanisa mungi nnyo muri mwezi embizi zisiba zisumba sumba abane ziba besele ziba blind ziba blackmailing yawe na wenda nyoga kusagirisa manyo gasoza kukuta newo kwatolu wawulu bagamba olukuta simanye ba tosobola kukuta linnyo lyo mazeri mune lifuka ko teseriye nate nange tuli mu nsenzi kati omuseveni asobola mukozesa adivati ya Colgate museveni mutabufuwa mutasobola muwa adivati ya Colgate kujigo nga yagikola nate nga libadde akozesa break akola adivati ya break food uyasobola okukola adivati ya Colgate oyo mazi numulaba kwa adivati ya Colgate nakugamba kubira engalo ngagulinde kukubira ngalo ez'amaanyi kama engalo ez'amaanyi nga mazani akubira mukama engalo ez'amaanyi gwe mazi newo kwata oluwawo n'ogamba konga kuti ne mazali ku Bobi Wine kajagamba nnyo bode boza Bobi Wine tukubaza Bobi Wine tekuli mbweri nabo mannyo sebo tukubuza amanyo gamba kimbo kyakula amanyo aliri yali winawo kyakula amanyo kweje emyaka gwe matako umanyire Bobi Wine bagane senta amasega kubera gazijja mmanyi Bobi Wine okugamba kalika kubuza wako kumazigwe tolina informed mukanisa ubako omuntu gwobuza Bobi Wine yajjawo obugagga abijja obugagga kujja mu people power bakujja ku talent wakula mulimu kinga tunafuba chetu wakula mulimu kinga tunajja mbusumba gwe mazi busawo Buganda kumala ko kyamba sabone buzimbe kanisa endala mulawe galibera kanisa ne babba abasiru kumboza Bobi Wine kulikali nobo obunnyo kuliko bagamba obusiro bw'empisi busobola okukwata simanyi obusiro bw'empisi busobola okukuta simanyi steel simanyi metals of steel n'okwata obusiro bw'empisi oyo mazina mugamba gunyunguze mukama amanyo gasigala nga we gali naye ali ku Bobi Wine amanyira gwali soko fe ku bizibu byebirabika ebizibu ebirikanje byebikwatibwako ebirako ebiri visual lwotubirabwa kyagala tumanyira ate kwani agamba Bobi Wine musibanya abana abana naye mboli kugulu ko manyuko liko muvumba kwa makula kati makula ina ali yatane mana kubo mugwe bakuli so kama kula omugwe bakuli kati awo yatane mana obo kusonga kwa muteeka mu mazi atiro maro muteeka mu obusagwa atiro gamba bobo buli nenga bwindi akubira ngalo zo mani mukama ngaleza abali cyo bakola ekyo kubingalo omuvumba China Pakistan watwala amazi Nashoti yao nganguli yakoleka uli malaya bebiro binna batazi bibadde njogerako baga musajja alina kulonya mu malaya era uli malaya wakimanya ino omukazi we noyingirira amaka uli malaya tena kyo tugamba makula kumanyo ku boyfriend wa musula era atonde ebizigo n'eddagala ly'ensansa boyfriend we so wangasula musula we yali n'eddagala ly'ensansa kuna kungamba ndi maka oyina boyfriend nga lukyolo era atonde eddagala ly'ensansa nga wasula musula mwagala omusumba Makalega chimabe chigo kwata mabe chigeba kwata ajja kuluma moyo gwa beri oyo mazi oyo musumba mbako busimanyi buna ko yonke bujinga agenda kera kuma kyako yonke beri nagenda kuluma abakazi nipo za mbeziri sensitive jukira kayonga kalinga mpisi obunnyo babulabe bulinga banazo yakugambye omusajja avumula obunnyo bwali Kagoma nate avumula mbwange ekulumi yasobola ovumula obunnyo agenda kukwata ko nipe njula biyo bakazi nipe bira sensitive omusajja wali yonke nyesobola kujja ko obugundi gundi wala omusajja bayonko obubi juki obugundi wako bulinga bugamba bo kuliko obuntu bulinga steel wire obunyo obwe butubira dendi kagenda kuyonka lomba kuli yate kana muyonke ebika kiri bakigulire bakigulira akalega ka milioni 2 bakigamba genda kugulira njali ya milioni 6 nikiteeka wakaso bachiwonya just enyumba yali eti kama cyo mchikazi kya musuma kigenda kikamba musaimu wataimu kama yebazi mazi ngoli mchumba nga wayiri amakago omukazi omulala bwensi yonna gwemanyi
nawe ajja kukulangira oyo obugingo omumanyi. Nsi yaleeta twamusanga ku mwala gwe gwamuleta ave ewaabwe Rwanda bino ebyennyanja bino mutalo lwa simanyi 94 Mali yamukolola naye musula wano embwa naye kati mulira mulimu gw'ogoberera omuntu emmale gwe yakolola n'osanga ebina Uganda ebizaalirwa wano enzaalirwa ogolola otyo ogoberera otyo omuntu emmale gwe yawanda ku lukalo fuzi zasigalira zaveeyo Rwanda waabwe ezo mu lutalo lwabwe simanyi ezo abatuse twalulirira mu kuyingiridde ensonga ezitakwata kugwe mazi tuli mu nsonga za Uganda ensonga twalulwegera sirulu wafuna ofunye mu bisa n'obirako abasiru b'otegeerera guno lutalo siru lw'omuganda lutalo lwa Bobi Wine ojja kulukuubu tujja kukutabukira tujja tusu tujja kukutabukira naye kuba nti Mali yakusimanyi ssemutundu zakuwanda kumekuleka ekyoga mu lutalo nawe n'ovubako n'osanga abasajja bazira mwoyo simanyi basamaritani bakupankize akafuba ovuddemu obuzi olukejjekeje lwava yiri nalwo lulinda seba baluwerekera nze gugezanga n'omumanyira mbu era simanyi bosoma mukama simanyi nze pembe nsogezanga n'omumanyira gwe mazi muteekateekayo obummisa bugwe bugingo oli musawo waawa mugundi waawa gwe mazi nekisempa nawulire kitandika kisempa ekisajja ekisirusiru kimazi ekisinyi ky'ennyolo kiddala nekirimbalimba ate mukirwanyisa ab'ennyolo gwe sempa mwe mwendaba amazi njagala mwekuŋŋaanye mumbuli kyemuyinza okukola gwosinga Sipuliyano omukazi mugala uli kimunnange nenda nabayagala kwebuzaabuza amagezi nemutereza ate gwe kamazi gwe bakola obukolosi kyesita kakejja project of akakejje bakola bukweruziwa Mali kuwanze niwe nzalirwa nez'abaana Uganda abazaliddwa neegoberera omusajja wajja n'ebizibu byo obakubyemu ennyumba era okyali mugubira ng'omanyira abantu bali mukuleeta ssente abantu bafunye ssente zaabwe abantu bafunye ebintu Bobi Wine nawe atuuse nnyo mmotoka ekuluma which kind of pastor is jealous pastor wawazi nebusira buno gwe mulembe nga Bobi Wine expose nze buli muntu si Museveni expose n'abasumba musumba wo wabira n'ennugu labira daga kyali kayine ndugu kyali kayine omusajja neko kala bakasobola okujja emmotoka eyo bushuka ndi bujigo mu mmotoka kyali basobola okujigula n'ogamba mu pastor asinga mwe musinga amachati mwe bambonye magatambula mu private jet mwe bambonye pastor aliko tebichono mmondo gwe alita tambula mu helicopter abasoma mu magala eswaka nebino bikunyiza bino kwala akavuka from nowhere ghetto boy being prosperous nga bakangaligwa yes Bobi Wine tumuworshipinganga Yesu tekyali Yesu tewamule obulabe ku Yesu teri Yesu mu buzaabuza abantu bwe mazisinga waliyo Yesu singa abantu bandize ebyabwe byo babye mu kanisa abantu mubateekako amafuta mutereka amafuta nabira mu kanisa tagenda mu kanisa dala omusiri daawo mu buzaabuza omusiri ekiwani n'omunyagulula abantu bandize sente zaabwe zo bazimbe maze okola mulimu ky'omulala kujja ko obusumba mufunira bwe kimwe ky'ekumi kigenda wakati oba bakigenda mu nsawo false akakeji umanya ko chubi nawo manyire Bobi Wine wako yaguze moto kwa ikwatirako gwe mazi manna kiwala bawuyibe mmana uyingidde mu family ya muzato okuleyo kigwe mazi muzata go floina bya family yo ni minister wa yingira mu busonga choira gwe poto ke kwata konjo wabera abana no weteka yo moto wabera guli no leta wo bunyonyo kumanya ko muzata family yo yingira mu magalo kubebe byo musajja n'abana be mu kubana abakazi gwina kiwala toina woyinza kukoma wabera abana no teka yo moto kumanya ko uyingidde bitwa bamaseka muzata n'ababi basomera ekiraamo kye yagamba abo n'abakazi bakulusuma bakalusimu bona bali batunzi bamala muzata n'ababuuke era mukyawa ngayagala abasajja babboda yano omusajja bwe yagala ng'atwala abantu simanyi mbuno simanyi atwala akola mu gundi yemeka muzata n'abimanya muzata okusula oyo kikazi yagala kimanyi kensa kafuna kato muzata ali mukulu mukulu kicho osule muzata omuyise musiru muzata ali emyaka gigende takyasobola kukamazi saka mazi kayene okulandugga nagala kawuza abatenze mwana wenge afa gwe kulusimu muzata ali yakusula n'ekiramu lwakiwulidde n'olese nakiwala mwekobani mugobe mu babe bimaliyo abaana b'omusajja mwaludde abakazi bonna nabo yabadde akaba simanyi nyuma gwa kizimba nyabo kabi eri olinga amazi kabira mu mulire olinga amazi muzata bwe nali yabakowa muri benzi wagera nge tayira mugana n'ensiba kunyonyi obuziniranga by'abasuubuzi banno mazi muzata n'abimanya n'ago b'amazi bona abasiramu babiri n'abamu abasiru n'ababeera n'abaana nkaaga omuseka omulidaayi n'abaana basatu bokka omuzato badde omusinga tutumu na sente waliwo omukazi waliwo ayagala omusira avudde mazima waliwo omusira mwana bavidiyo nga muzata akusabye omwana badde oyinza omumuma shake may you so rest in peace kibe ekyokuyiga muzaala abaana balinga mbisi musobola kulabirira nti omusajja atuge eddiini etugasome tulina okubeera n'abakazi basatu muzata abadde abameka temulina okubeera abagezi wadde omusinga imaani muveeko ebyokuyiga
Nosanga omusiramu alina abaana 5 mu babiri embwezi. Car wash. These are the products we find of Ivina na gombo car wash. Fefufiridwa abantu nabali baze mu car wash. Obufuanga ofa. Yes! Oli tuzaka tuli bakamu bongo ofa ofe. Era bazokusoneko bazekwirabisa. This is the why we are having people like Ivina na good these products. Kubantu babazana bayi tosola kubera ngo manya nti ino kwetegekira. Wibanga leba desktop no kubera make insurance. Temubimanyi so we need to educate you. Obufuanga ofa. Nujja bakola mu video mupanga panga misa mu bemali ya muzata mukola ebintu bye mumanyira abasiramu. Siri musiramu mumanyira mwamanyidde obusiramu. Ezo ensonga zabadde z'abasheeka. Kumanyira sheeka muyisa mu maaso nakyo ogenda yokola yoki. Abantu boli Kampala abasajja bamasheeka bamuzikira bayinza okutula ebogere ebintu ongeza bazimaliza nga sheeka munnaabwe. Ne bazingira nga bamasheeko baba ekika. Ogenda ozunza amazigo gwe minister. Okola ki mu nyumba y'omusajja. Abatabuliko bamanyi mu. Dumojja wondi bwatyo bwe yali nandaba. Ojiro cha abumu nabagambe biki buli mukazi ye naina minister nga muganda jo oli mu position ekuba nti bakozina emmana. Yes, toina bi wasoma nakyo wasoma kosi. Oli mu position ekuba bakozina emmana. Nanda abaye nyini ali asinga okubeera malaya mu State House nawo muli mu gwadduka. Nawo ujja kuvaawo kujja kudduka. Oliwo okubeza itindo just oli malaya. We bakuwagalira just bakukubenga bakwita mu State House bakukubenga. Ne bakukuta mu dingini. Uyiwe ekifo kijja kirikawo. Omukazi yenanga oli minister bonna balumumba abonna bamaziba bakubenga luminyo. Tewali muntu yenna sawa zino nga muganda minister nga kifa kifuna mu office omani atunda akasomo mu office wa government we busonga ki yajja tewali baba temuli bagundi basimba masheka bayinza kola kwezo nsonga mumanyira abantu wa kudamu kwetwala wa muzata yagamba abakazi bonna bali bamalaya nga batunda obusolo kulusumu manyi video eno gira buli mukazi malaya muzata ali yakugobadde Noli okazi adaka abire nyuma naye yali mugobadde muve mu mali y'obusiramu temubba bintu bya sheke mupanze no malayo mo abise munalize mu minister bakubone simanyi wazimbadde nyumba muzata badde kabeseze zabadde akulaba badde ina nyumba yezibya mu nyumba zena gizimba ngomanyire nyumba ya seka gwe malayo omuzera mo bana nawe yali yagoba ekyamu kiramu kyaga omukazi yasoka namugoba te olina mukatuli kigo olina mukatuli kimukuso omusajja ajja kuba kuba emigo muzata simwangu muve mu bintu bi bujinga uteri akimanyi nti bujinga ina abantu ba training ekyabayekera bennyini abajinga badaba n'omusajja oyo w'emukono simanyi gundi w'emukono MP ne tumukunde ndanza okungamba ebintu by'ekiyayyayi ne mwanjala n'embidduka nenga tekimanyi andikoodinga oyo wuli omuntu kugira amalobozi gafa kumba atekamu obusigiro oyogera ikoedda ng'olwandikoodinga likodi ng'otumukunda so ayimanya na bikwata n'ebireka ku internet byerangambe ebintu bafuna akabinja mbuligesitalinga ono gesitalinga ono oli bwogamba okozesa abayekera nze ku myaka ebitonze enkola abayenze enkola obuyekera gwe Yichimba nkola obuyekera ku gavumenti nga te muganda omukazi Museveni amuzire mmana toli muganda wa Janet mwizo okungamba ti muli baavu ese onange yayitira ewange mbuwate namba omuntu omugamba ojjako ono regisitalinga nabitirawo era ebyo nabuliddwa bikoleye mukono n'abantu bamusiba mubuzawo mubatwala emukono ngera bakola obuyekera nze bennabikuba bakibuula bakola obuyekera bakola obuyekera sinti kujjako Museveni wala kuba bisiba ku Bobi Wine ebyo ebintu munoonyayo omuntu omuwandiike naabe n'ennamba yo babikola ebulaya mbwagaira mu katifaya nga omusimanyi connection talina kukumanya okere ku makyanga nkwaliza otsimba okere ku makyanga nkubira essimu ombuuzi kati abantu binawo bameka twakafuna ngokuba munange njagala nnyo ssente ndi museuza saaso bakugamba olyagala nnyo ssente ngamba ejjana tumukunda tulinawo abantu 5 ondikoodinga ne evidence ogiwe mu UN nti omwana we yasponsoringa abayekera banzize mu nkuba entandaalo mu nsakazi batuuni mmono nze omwana wa Saalongo nze mutabani wa Saalongo chumi nabigana negamba kanjira mfiiro obwavu ku Bulaaya ungambo tati Museveni omulanga akasajja gwe mukoddomi I even battered ndino tubafuna obulungu satu mu Kampala I even battered because I expected it wali yagala ba president why just as a destruction I even battered tabakara kabali kadogo notumeza nze nganza I'm just a blogger mugana sirina mu bintu byonna manyino kwate mu mucyanyo bamazi mucyanyo obuzima buli mucyanyo ne bwe mamusi wake mu ndire nyo mamusi kandi zolaba nyizo kuba na kasalomo ne mutia nzenyizo kuba mu muntu zo gufanira omuyekera nera bakana kabali kadogo noteka mu stories nabukira okasiba kola statement ye you the same person ngamba
musimanyi ogenda kumpa deal ngagawale bashirufu IKEA products manyi gundi tujiringize mu Uganda munonye equipment bya farming wati twalimira ku equipment bya farming ngebe bya container ombereze sente nakusaba sente bite ku bitima container wagamba yo just kama yo jakusoko je wano mboja kusoko je wano mbobi usibaje mbo kadi this is how these people are mentally stupid we uzongambe mbogenda kujja obadde contract kwera nga leta bitu sonye bikamula entamata kale muri banyankole mudiringira mu mata bwe ebyuma ebikola mu simanyi mu diary mbochenda bacho neja second hand kipakire mu container kuja kubanga ojibu nkutadde mwaka guni njala kukuba ku mutwe guni boy state enkubu ugambi kwa misoko mpeza ke mutike container bia to kuzabambi oja kola mutu wa Europe bojoji kebe wache wambere la se tuwa yoyaga okukebera mu Europe onjimanyo joji kebere ongubire simo ngambe ndi musoko mu sunzo obutako ngoli wali na abasajja terrorism. I was smart. I said, young man. I went and talked to my parents and everyone. I said, there is a problem here. This man wants to trap you. I could wally Uganda government is sponsoring terrorism. The same movie, but sometimes book is a chibuli, quite a montombo number, which is training our year. But I will kill a Siba government. Kubasiba Kubunuai. I am friends with Stella and Sina was even a Stella as never gambe. She's my mom. Mukazi Muzimuna. But we all know Stella Nyanza in a DSTV Mokomera. And you are DSTV Mokomera. Again, and I mean, I'm swimming pull up as yoga. Not this. Nagin and Gugu of Nogan was okay free, not that they see Karamagame on the Gugu. Nanda. Which kind of views only Jerry is that? Mujero Mulimo saying a single while I'm Dabata Civic, and they're going to Brian White, I mean, I'm a TV Tano. Ngaleta amata mwalabangazi video babani white yagule embuzi mukomera oyibanyiza omusiba e Uganda nzibu nnyo bokira kumachano ngamba nti Bobi Wine bamubuuza ngo wali yaje emotoka stupidity emotoka yayingidde ni nkulaga nti ya sayinize emotoka yinze kwa yagobedo lwaki toyeza kira pata ngamba emotoka ino kubeera line namakana na amwile ame kuba eyo kyakolesa kyamaji sakyumada kuza Bobi Wine kirese wano nemba jukiza kagundi kali kajira Museveni alina abantu be firinga NUP yitawa Bobi Wine okwewanza kuba bona bana DP bali baogede mawo bamwadde da sente kabikibina bachi wadde sente kimuziriki waite na kubini bagamba NUP ne majiranga Museveni agoba abantu bagobe abamne batana n'abatano mbatta kubuza NUP yajita mu into existence Bobi Wine ayise okwewandisa the same thing happened with Eka je motoka yayinga ne yayingirite mu mwebo nyinyi nabakulira Museveni abo tebakwagala yabanyikiriya linda nti bwotyo bwotusize gwanga tumanyi mirimu n'abantu abakola panya ne bakola amakuba amatuufu kati nawudde buli ngagenda kwetamba omuntu bwemusomero atenna katika musese munyigobera bale tukola gy'obiwulira manyi video zino oziraba era oziraba sagala oddawo weebuzeebuze nti ezo video zino oziraba tolina buli ogenda kutukola wakola olwakakeje kekakukola wano ng'ovudde Rwanda mu ntalo zammwe tetwabiriimu kisa kyakakeje kyekyakuleeta ofunye abasiru abagoberera kisima kyo mukama w'amaanyi maziggwe kuddamu kumanyira Bobi Wine amaze kuteekawo ku kanisa mu nabba abantu who are you nabatanze muganda wange ebintu weddeko ne banno bapresidenti abali abasirise oyo kirekere kibeera ku NBS kalakata gwebere jazina mutako njani mwaje kikoze mpena muganda bosi wange kyoza atuzeni kwezo ngazina gwe mazi asole mazina abunya akakeja ategwe mbodde musanye kikazi yani chikula ku NBS NTV nabalinga abakula simanye nabalinga abakula yabaza toto kimanye kyekireme bakina ne kuchikwane ku Galaxy aho etunyi kyemmana teza butologo masekeni sacha kakeji nza kutwale wa maziri muna utanza kubeera mu nsimanyi mbobeeramu mbokuba ekifo kyalima kinza kutwale wa gwemazi yana bimanyi busisa obulawo olugenda kirangulwa n'abatanzi sekampola mwena mmanyi muli bamalaya bakola ku TV temwina temwire bimwaso gwasoma kose kindaga obiwo gusimanyireme omunyo w'emmana wasoma kose ki omanyo wasoma kose ki mwena bagenda kujja babanike n'abayimbi babanike bonna abawunyi b'emmana bazibe busajja babeezaawo njakwe bakuba
Uzaspazana ne badala ngalo yoloja. Masanja kulinya spazana ne kusani badala ngalo kusanja kaloja ngekabake. Ayinga ka kusanja usimi kwendana. Mulabe bikofi laba bazaire bya papa tsanya kwa manje alimo kuli bokubira ngapakazu atumanya kula ke moto kakumboni. Nesi spazana ne badala spazana kulinya lya kusani badala ya no musajja omuchiga. Manager alojo musulu la wena kwani kali nya lembo ne managing wacho. Abasirimu abakazi bonna gasiya. Matu wanzale ba kintu kyaka likakuvadda mbasirimu abasoka bawini munasi babangwini munyinga. Bana bamozolanga amasa menchi kubakazi bamozola amasa. We munyinga ngani mulubiri ne bamukuba ensigo. Sijja kugenda nenga bamonye bo mulubiri bamuzanyanga. We munyinga bamutunanga mukonvo inagenda asamba ogwegwanga. Ne bamuzina mulubiri bamonye benyi ate kati mboge ekimu njogera mwenye mu kitemu tamanyi. Ngabaga kuba Banda jinda balero no baga bagenda kujja kubaga bali balero. Banda jinda balero ubaga bagenda okujja omute kandi kwini. Wini munyega bali moya amaso nga bamutume agenda mu lubiri nga bazina. Mwe babasema wimba babasema ko kiro mbera amafumu mwe bazina mazi. Mudabine dunia mbombo. No musana gala mu ndista. Mwe mamazi. Mwe ndo bali basiro bagamba. Abana bali yosta. Nyo kumonyesha mtamani mwe mutegere chentegeza ngamba mwenye. Mwenye omulubire mmanyi. Baako badabo omupiira gw'eggwanga batunda ddo obusolo. Uganda kutunda busolo. Bakazi nga bafufiga bakoze amanya gabo. Wampo ku respect cyo kisewo buyise mufubi. Kikoze byakyo namukimanya. Naye mwana we nasi okulu obunyanya. Mubaddemu ensolo, mubaddemu olugalo. Abasajja bidde tebakubanga ngalo nga se ekigere ekisajja kino kibayita kino kiserevuunya. Nakukunya eddingidi n'ekisajja ndi babeeranga simanyi mbuteeke. Mbagobako emizimu. Mwenye tete mumanyi, ate mwera munoonyera mbagamba ani mwenye mu lubiri. Banagenda baleero. Abaleero yo bawini munyenga be bayimbiranga mu lubiri babatwala supidi. Wini munyenga yagiranga bwati amaazi. Mwenye nagamba tuyo. Nekigere kiranja kimazi. Inze wini munyenga muzikulo ne bazine ettako. Ne bazine ettako. Nyimira nnyo bannange sebe empologoma nyimira nnyo kibayita muwogola. Empologoma ogimanyi ng'ekutte ku muwogola. Mugenda kunkola kize mbabulira amazima. Mbitibwa penge nja kufiira ku mazima. Lezi sema nukamia ni challenge ngambe tibamuzina bulubiri oyo. Kizinyazinya byazi ekikola kuna performance ekizirira mwenye mukizina simanyi bonna mu njolo bana akiteeka mu lubiri naye bakiteeka mu gundi osimanyi mu nyumba ya simanyi seko sebeseka bakabikoze ekyo mubeero obufumu kwe baaki basale kimazi bakikuba kibaksi bakiriyo mu America esi yakiko ninga ndakiwoni nga woni ngangedde mwenna bu Priscilla Kalibala bonna bwagende mbuse bukubye buvudde ku gundi buli ekomani ensi yamukuba ko nabugamba nga wana amazima. Penge just causes the penge wants to go where these all Priscilla Kalibala at the end okuba mama na Priscilla Kalibala the end yazanya but at the end ani yamuwasa muzajja era ali mu lubiri mwe yamuwasa after recognizing ngamu no veteran mu lubiri I even know the people ba block abajjanga batwala abayimbi mu lubiri wabiranga eddagala ne Priscilla Kalibala yabafuna mu ina afuna muko because at the end of the day yafumbira mulangira bali mu America bapanga life after recognizing nja akubye nnyo machi yo mulubiri wabo mulangira mugamba zikankonya abasajja bambo wabali yo mulubiri basiba bali emiwogo muno bwe muita sonji tusa mu luzungu zavira dda mulubiri nga nkambwe kabuli avaya tonya oyo manyera wena kungamba kiti ngambi busirivya namugenyo bo bonna bumazi babo twala ekiri nyamuti mungagira kubachaji wali yo today is a preserve who used to roll with the people like this is why I see up zibona kuvuka sasa younger kids because it's crazy kachaliza kungamba chebungu interviewing we used to roll with people like Kazola bakolinzi bafa ndabali bakolinzi mwana ngo bali na Canada is a businessman bamusajja kati yakula family abantu bonna basabe bachali so yimuke ba tuli aba presenter benda bitwali nabo bali mu America bamazi tulina kati migunjo ko TV manu rich dogs baronja just magomba gakulya mere ya lero ugenda kungamba ki mugera amazima kali bafula abeddembe
nene mudangi Buganda obuyingidde nnyo bupengo Buganda obuyingidde bonga bayingira abayimbi bonna Obuganda obuyingidde okusinga bayingira mu wini muyenga ebamutuusa n'abaana wetuko okukyusibwa yakanya complaining bamusubiza cheke Buganda egaba cheke ataddeyo CVs ndate n'abaana yakyuka paka mu America kyebasobola omukolera agenda ku bine mukabe abaganda zimanyi kundi ku conference teyadda endiga Especially na buli kubista endigeri bagitwala eyo yagenda so kubundi kumeka Buganda bikoze biti eriyo yasimula Especially bali kuzi interview bali especially bali mu gira industry bali muyenga abayimbedde bali bamugamba boligende vijja kuya koma Kwanyi wati bamwoshi bavudde ku radio bakunyi Bujingo siramu abawadira lisinze kukizo kubeera haji mazi Oli haji abakazi olina babiri kasajja gozinirira Tuzamazima gajjo okunzisa Tumugamba nti penga ayogera nnyo bamusize muzibagajja kunzisa siagala muntu mbu ava mu Buganda amanyira Bobi Wine Bobi Wine asooka okwagala Obuganda wano aliyogera ku Babi ensejja kuviira bweti aliyogera ku Babi Kyagulanyi ensejja kukankana bweti batugamba nga musibayi gundi Moses yakuba omugwe gundi neyigira bwe neyanjala aliyogera ku Babi wabiwo personality ayagala mbwe erinya vire ku Babi that is when you know nti mabigasobola okuvaayo omukka n'obeera ng'omisolo myansanga benze mpya That is when you know Jim because so kuwaso okuvaayo omukka guli okugira ogwa kombi n'omyansanga benze mpya yeah for the Kyagulanyi is already secure the future Ule ngai mbalisebo Bobi Wine abayita mbwazi tuli mbwazi if necessary kikyogenda okutugamba his dogs kikyogenda okutugamba tuli mbwazi tuluma bulumi nze am proud okubeera embwayi era bwogera gwe oti nga nkulume enteeka olaga bwa Bobi Wine omwogerako gwani mazi gwomuterako mmeka gwobujingo bwofa kigwa maganzi kanisa bulamu tabugenda maaso nalirida we yasiga nga abantu sirimu teyafa abizayo nga yafa kewikawala because tegenda maaso gwe kubuutalimo n'obeerako ng'obwenjiri onyala ekigamba musomba munne yafa sebo laba twafirwa Mboze Radio baganda bali balyankuta bayasimula baganda muzikula bamweriri enjala ebaluma tutubine musinga abantu bali ani great for lebe yomukazi oyo and for the record nze bujingo lena niza kunkola nze musajja yagamba Bobi Wine akuyamba Bobi Wine nze ni stand if you remember Mboze Radio yakafa Mboze Radio yakubira Bobi Wine esimu muno jangu simanyi ngerese Bobi Wine nanga mukubire simu nanga mabagenda kumanyi mulumbe mbama bana yabito yagala simanyi mama Rose yagala byantu yagala mubalinze bara majagulo obuji bara mutalabika mtimanyi bagala simanyi kubeera nga bagulo obuji n'emmere y'olumbe yagamba Bobi Wine nze sente ngimanya amaanyi oyo omukazi asobola okulekawo omwana waawo mu maiti agenda nakula Bobi Wine nga batokikola naave birowooza ne mugamba Brian tuula Brian yasigala mu sofa ye mama yasuulawo omulambo najjala laba Bobi Wine ku video kitwamuleka ne mugamba nze n'omulabisa mu nsi ne mugamba alaba amaanyi g'essente iyo family tesiima tudamula kunnyumiza iyo family nagikowa ne bimuzira bisagala kudamu batu ya mutamutte twete odamu ne bamutawana iyo muzira byosize namutte nuba afafe tumudamu kummanya family ya tesiima mbwamwe kafulati twakazimba mu Mbaluze Radio yali akanya kunwanjaga mama fulati ali mukubi emusi ekimba Mbuze Radio wakizimba kiri awo kibandi kimeze mutimba Bobi Wine nakisikula Bobi Wine mama malebanga kigogezwa Bobi Wine omuguzango mukazigo family tesima temuda mukummanyira naye kujjukira wano osula wo maito mwana wono omusula wono gyosabiriza simenye emitwalo ebiri ekyadula tewajja nentekane ku kamera gwe mama ng'omulamba mobesi Mboze Radio alimu ne papa video njirina ne mvumwa kulunange bwe ndakutya ningamba tuliba ate ate obeera omwanvu kiba mama kulo ate natya video teriiko nga Mboze Radio afudde twakola Bobi Wine n'olinnya boda Olinja boda lolekawo omwana wo ngeno sabirize sente. I have seen it all. Bujingo tayina jeza kunni. I have seen it all. If I can talk to the woman nalekawo omwana we ngomula muguli fresh ne mugamba genda omukama wange akweta. Failure to do so teri sente zamago. Omukazi ateka mangu ku naduka nalekawo omulamba. This means sente zimusingira omwana. Awo namba zigenda kama kali galotendese. I have seen it all the bantisa. I have seen it all nebe nabalekawo emirambo gy'abaana bwe baduka balumugalire sente. Ngenda kunsomera bagundi kino balu. Nze mugundi nze simanyi musomere.
mu Bible nfe. I have seen it all. Nze ndabye ebyewuunyisa n'ebinkanga tebantiisatiisa. Yes. Gwe bugingo osobola okufa muze radio yafa twamwerabira dda toddamu kumanyira Bobi Wine osobola okufa tomorrow. Olwokole ne bugenda maaso manya ekibangiriza mu temukola ekyokubba abantu. Sitamidde video kweri. Nze ndabye ebyewungula nsobola kulekawo omwana wange lwa ssente olwo yamulekawo nenti ensi. Nze manyi ssente kyekoze abantu. My video kweri nze nabaleeta monna ng'omulambo oguleeri era comments alinga mama go back to your son. The video is on my Facebook page kweri. Nebatuvuma n'otuvuma is in the video there. Namu kuntiisatiisa temwagala kubeera nga mwogera mazima. Mazima gali bafuula ab'eddembe temuddamu kukyawana omuntu yenna. Nze omwana Mukama ayinza omuggula mulambo ensi n'enkabira mu ddiro n'enveekawo mbalaga ensi we yakyuka. If I was lying that kibadde kinfuula omusiru but you know the incident happened. Nekibulaga omuntu yatuuka ku ssente bugingo afa ssente bikazi atafunye. But a poor man from the ghetto alese sente ze abantu bamuwadde bwiri bamuwadde bamuwaba talina muntu gwasse bazimugulidde bamusondedde sente aguzaka muntu ka pastor alaba bubi. Pastor alaba bubi. Pastor mucho oyo. Mbalaga sente kyekoze Uganda egyonoonye. Sente yonoonye omuntu, sente omu agifuna mu muntu kuba amatuufu, omulala alina kubba abantu, azifunye makuba amatuufu abeera mukyamu. Bobi Wine njagala omuntu oveeyo ngambe nti Bobi Wine yakubba. Nze mbadde ku internet emyaka 10 siru yange promoter agamba Bobi Wine nsasule n'atajja kukola. Why doesn't even today promoter ajja ngamba Bobi Wine yanziba. Promoter vaayo ngambe Bobi Wine nsasula n'akubba. Bobi Wine ajja byani. Nze byonna mbirabye ku dunia ebyewuunyisa. Nibe mulabanga byesittaza. Yeah man. Ayagala kenda ku page yange sano giforwarding encha video kugambe this is how ensi weetuuse ku ssente. Leto omuntu yenna Bobi gwe yali abbye ssente. Oba promoter nga wamusasula Bobi n'atakusasula leeta ssente wano. Njagala video eyo leeta obona ebusika kafu nti Bobi Wine yali akubbye ku ssente. But I know waliwo abagenda okuva bagambe nti pastor bugingo wabba ssente. Yeah. Esente mujijukire eyo yesuza wiza akawunga ne bamubogolya nga takobanga kuhiki. Bamugamba tova ku podium yavaako. But the man had hit songs ready and with. He had hit songs by then. Akasajja kamugamba tova ku podium nenga musajja munene we bugingo yani kuwizo. Abayimane ku BET nkulaga. Ebitiibwa babiyiwa batya abasajja gye bali abayiwa ebitiibwa. Bobi Wine byo mwamu yiye ebitiibwa na love y'abantu. Munze kinasooka okusanga kitiibwa ssente sitaani tukole. Era omuvuka okuddamu okummanyira ntundaga mulimu guli mubuzibu. Abasawo mwena bagamba ati nomubba abantu mukola busawo. Sibalinaako buzibu naye kasonda nepale ojja kumbuza ojja kumbulira omulimu gye guli. Temwe kye mugenda kukola kipenga yagodde mu Buganda. Penga yagodde ku radio. Mbabuulira amazima. Ate mugenda kukola kira mujja kanya kuyigira kuyiga naye mugamba akasajja ne koogedde ensonga. Ekyo mwali mukirabyewo omuntu situka nalekawo omwana mu ddiiro n'agenda sooka alona ssente ng'omwana pamba ali mu nnyindo n'amulekawo. But it happened. It happened. Ate bamuzimbira ekkanisa ennyumba. Baliwo kinasasika bali balinnya abafulanka basi batuletere obuwulire mu this radio.
You are grateful, first of all. You abandon my abandoning omwana numera muduka muleta se neziba dusa. Ne babazimbira ennyumba abadde mugenda mukyali. Namulaba alina mupamba bandi braka yamugenda mukyali. Amali mulinye y'ekigere. Oleke bambi omukazi temwagala biwulira. Mwe. Nebuno mwaka munawulira amazima kati wangambe pende bantu omukazi yabikola ne muleke. Mwogera amazima gabafuula abedde kati ze Bobi Wine yanjigiriza. And I'm so happy n'abantu bennaleka nga sinyalimba wagiredda Bobi Wine ankyusa. Lebera ku mazima okuba ogenda kunyiiza abantu. Because why do you people want to show? Why should we even sugarcoat things here? Mujayina n'obudde bw'okusigirira akazigo n'ekiwundu kiba kiwundu kitana kiba kitanye. Example ogina wogirabye ng'olina gw'ogirabiddeko kimuwone kuddala ng'olaba yeeyo totya kintu kyonna yogera. Ate bino benjogera nga si byamu byonna mwabira but is public information. The video was on my page and about live and it is still there mwangamba generating enganda and the video is there. Era bonna bagisalamu ku lwange bagijja ku page and the video is there. Temugenda kungamba kiki. Bujigo nze njagala omuntu ajja ngambe wano mbawaddeho omwaka gugenda okubalekera. Omuntu abanja Bobi Wine nti yanzi banja kuva ku Facebook. N'atansasula n'atandyaza amanya. Ng'ogamba nti obugagga bwa Bobi Wine abukoleddemu gwe mulimu empeke y'essente yo gye yakola n'agibba. Jangu wano nja kuva ku Facebook. Nyenze manyi mulimu abasumba byagamba abasumba bakugiye ebyapa by'amatwaka bakuwanda abasumba balimbi bagenda batwala e Bulaaya abasumba balimbi bagenda bawa abaana abakugiye babikoze era balimu amaziga g'abantu mangi. Bula bazimbe mu manshi n'obaga basente babbira abantu abonso n'okubaleeta abantu 10 ne platform bajja kujja bawo obujulizi k'oyo omusajja njagala leeta obujulizi ko buno obumuntu no Bobi Wine babba byali amulyaza amanyize sente kati omusajja ngoyo obo kyawa wangi mwogere ebintu ebituufu temutya mu kintu kyonna. The sente njimanyi. Ebinaragu mugulira amazima nti kawoshi bagikoze n'abasinga badde bagala kwerabisa. Ate repetition ya kawoshi na mujimanyi teri wakola kawoshi n'abeeraawo. I don't talk as Lucifer mbabulira amazima. Kawoshi ya Uganda bajja organizing ku budde nga buwedde bange kusiibula. I'm sorry to say these things. Death is inevitable. Finally, I speak things in the video. Mujja kuzisa mbagambe kawoshi ya Uganda yonna gyekoleddwa oba yali ekoleddwa bagikola obudde buweddeyo. Let us go back to the history. Tayingira ku bayume. Kawoshi akyatandika ddi. Let us go back to every kawoshi. Zengo pa flyer wa kawoshi mo ntimba kuche. Ese Uganda bazireeta obudde buweddeyo. Uganda bagambe nini abuze kati mwezi gumu. Node mu kawoshi. Mbamanyi mwana yonde kibajuguza video mujja gisala mujireete. Mugambe the prophet himself yabagamba. Tudde mu history wakawoshi ezo ani alamawo. Kawoshi azitekaleta idea mulogo. Kawani akalira bulesinga amanyi omuntu esawa ziweddeyo. Kuba omuntu aba agenda Katonda aba ayita omuntu. Alina yakola obubonero bungi. Ate omuntu nga n'agenda abajja agenda. Temudda okusiga buzigo nedda. Kawoshi bagireeta yagireeta mu Uganda yapimanga yijja just igwa bugito omuntu mukoleka kawoshi mpayi yali alamyewo twaleke kubayume kuba olulugiriri olulunda lukube paka kubadanzi ku mapesa paka teweeyemeredde Gojimpe Nyanga mugana nga sabuya. Prevention is better than cure. Njakubeera wano era mungambe penge naye bitakuse. Ngolo msajja gwe police yanku esimu nga bagenda kwa kawoshi msajja simanyi mu baddo ngo batakasirye gwa kumbe bamwetidde. Lero mbena byogera mugamba lombo yalimba
naye bagamba kabituufu bagamba General Kasirye Gwanga yafune mugamba alimba omwogezi wa poliisi ow'ekino kiringa ekitebe ky'eggaali zengamako konkole posti bagenda kukola kawoosha omusajja mulwadde namba James mukole posti muna bagamba Kasirye Gwanga mukole kawoosha nga balina omulambo bagutuulidde guberewo obulanzi obubawunyirira bamutta dda Rwabyo kwa the paying stop talking about that man is managing the freedom fighter tonga ikamubika atenza yogero obi nsego bavuma rumbi babagamba nga bo bakisola muko bacho they give you the benefit of doubt when you bagamba mu silence sala bigambo naye era munange ero mulambo gwa biganga muvundu muzibwe bagamba nto yakafa ngaguba tulidde gwa Kasirye Gwanga nti twakole kawo kisebo nze nkole posti magambe nkole posti magambe nkole kawo uyu musajja w'ekiyindo yagulira poliisi oyo anyoye ngamba nkole post nze nkole post yakawoshe musajja myalwana entalo nze nkole kawosh Kasirye Gwanga musajja omulimi alyamira okwemalimo obutunda lumonde eyo nayo n'olusuku wali lujjudde byagoleze nze nkole kawosh nze ngambira abantu mu kawosh wali mwangu tadda ng'omulambo guba tulidde nga bana b'Amazon era wayite wiiki y'abantu naafunde naye abamulaba omulambo baga omusajja bali bamusokodde mu biro babutu naye kumuzate nyine bibutangu bali bamusokola mu talk the truth abantu mubase temuddawo nakuddawo mu stories zammwe nti oh my god mubadde mumanyi ekiguli kya muzata bayinza okukisoma nga bakusumba agala kumubba mali y'abasiraamu bagitwala wali badde omanyi ebyapa biyinza okuvaayo this year I'm going to become a public enemy simply because I want to focus on what they call nothing else but the truth. Nothing else but the truth. We need to see public enemy number one in Uganda. I didn't go to Ninga Chipuga, Ninga Kubuli Namazin. Kawo share the navy to be Tamuja American of paying as a Jacaro. Yarite vako ya kawoshi baada banga bako kirimo ebintu bibiri kyatandika okubanga kifu ky'okubiranga bayamba muntu nga abantu babira mu kamera nzo kunga mama fina agala nnyo bizina nagwana mama fina nzo kubanga agala nnyo bizina nambo sonyere bizina nagumba abirenga mulamu niye mukuyezi zina bisana na moyo mukadabi na wagenda ninga sente za state house hizo Usimanyi yani yagerera police w'okuyindo uyu musajja yawuza mbu simanyi ngibandi simanyi mtizabadde mu kitanga simanyi kyabadde mwogera amazima bannange baganda bange mufire ku mazima zakasajja kabebe wayini kapangula kasajja kapangula katuse wawo amazima kalemedde ku kintu kimu kyokka mazima yesonga bobi wachafu exceptional ni sita nina biba kamgambe akyogedde ninga nkyogedde ate kino mukali wani badde okisiga kaakazigo kajala bajja gamba ate wani badde kyogera ata expense manyi because anda banaganda bamutye mwogera ngina kwogera nga ninga Trump guno omwaka nga njogera ekigambo nga bwe kiri bwe mukifuna bwe mukifunye ate kugamba nti ne lwasi oyinza okwekanga lwasi emunnabuka nenga lwasi baziba muluka TV kyezbezegerera lwasi TV netino mukuba mutochi lwasi diversion oba lwasi alinge jazabera mawulire nga ilinge jalengiddemu ebintu by'ekiyayenje gye bamukomeza ozembiraba nebo no bigoberera gatandika ku moto kange motoka efulumye basajja mivulira jene kigana kwa yiwa wabisirani ebimunya ne buttako talina muzukulu ali awo mugagga talina mwana mugagga kisirani nnyo bannange okuba n'omwana nga alina abazzukulu n'abazungu balina abaana naye nalende mulimu muntu yena alina mukusente kiba kisirani kyennyini munawe oli political analyst agamba suuti ge yayambalaga namugamba one day one time you become a beggar one day one time you become a beggar sije mevule bamu wasima kidabo kabina kyeyazeemu naye sibwebwa yi wante mbotoka naye agite where are you today I have no problem with baby kuba ngamba talk about baby ku the only difference because I never was vivid so is vivid naye motoka yemu ndala Oma ina kadi ya ate exclusive. Lwasa inegeja zemu na yi mujajjige na mukisoka mujipimemu kwa inegeja zemu na ate yabisa. Inegeja zemu ne bamuleta mawulire. Ebintu ebitandikira mu bukedde ebyo butivira balonyeza presenter wa bukedde kirabika era mu balonyeza yo mugunwa
kwera ng'otunulira mu ogwogwala wala bakagugulwa gweri teoli ayinza kugujja kumwagala abantu nakuyamba agwagali gunabatanzi mwigundwa giri awo era banoonyezayo ekigundwa gundo ne bakireeta waki banoonyezaamu abakazi abaasoma nga lake mukazi wakana akasajja kansimanyika ekanika nakasajja akawukira abantu ku Twitter yola simanyi Lusso yabeera ku Capital FM wakisibwe ubundi bwe yesimbamu Kanyomozi mukazi wa Kanyomozi wakisibwe asasibwe yesimba era banoonyezaayo ekigundwa because this is how they act. I don't want to invite us. We want to be invited. No, musajja gwe njagala bamuyita M-Sirich onasooka njiri ensonga zirina omumanyiriza mu buzabuuzaamuko analyzinge kumbo wakiragala mu Luusi Mbabazi sibanyirake era banoonyezayo ekiwalawala ekiri awo beeya mwindi kiwa birthday control pills za mpeke zine zize embuto kube box kikubire ewaakyo kigenda te kusaba kyekirala nabatanze mu box yawo zine mpeke zize birthday control pills gikubire wakagenda kusaba kyekirala emaze wano ne waba ine nyumba mu mpeke zize embuto jakubo kimazi Musiri kyono yalina ku kiboozibozi leero kala muntu avaawo wano kati vidiyo etandise butandisibwa waliwo ebyo tulina okuba tusomesebwa tuyisaamu ande tasebo nze kubuuzaako nze kubuuza wange olwedde wasomeseze gwembanga lyosomeseze eggwanga usomesa sebo video tena ekigula lugi kyawedde dda sebo ogamba kyamwana wange Ray ndi wano muganda wange just mtabani wange balina kubeera nga mulaga abantu abana mutagensi abantu nakulama nagabe nagulida mwana ndipite nze kubuuzaako obuuza muganda wange mbadde ndudde okujjako ku mukutu omunene mbuuze ku bantu bannange abantu abagala ennyo Lucifer mbabuuzaako amanya gange bampita MC Rich Baby Ferrari yeze munange Baby Rich mbabuuzizaako mwenna gye muli abali mu bumooli tubalaba naye munange Lucifer tunyumyanyumya mu bunyumya Lucifer tunyumyemuko leero mbadde ndudde okujja wano ati Rich tugere ku nsonga z'abagagga wano ensonga z'abagagga South Africa oneso kwa ngambe ku South Africa wambulidde bulungi nnyo kiki kigenda maaso bayo bagala okutomeza mugana anzo mugagga manyomu Kasha de Banka yaliko Kasha de Banka ya kutifura South Africa yetatunda motoka yaguze galawo asinga Brian White mugagga ono nsonyiwa mugagga wo mwagala nnyo n'emaama teyawangaala nani wena limani kene Kasha de Doni yalabiko obulabisa emyezi ebiri nakuba sama nakoma Kasha de Doni yasinga Kasha de Bank ye mugagga aliko kwegamba ye mugagga ateera bisaba lya balala si bagagga ate munanga abalanga ebisulo kati muwa mugagga ki wanji munange balala bangi banga si bagagga gwe togamba ebigenda mu maaso tubiraba togamba gwe tosobola kwawula mugagga na muntu azze just Kasha de Bank yaliko Kasha de Bank kyaliwo oli yali asushi ng'amulira ku mubiri gwa mukazi katata pana atunda ebisulo kugambye omugagga mmanyomu kyombuuziza ku bagagga abali South Africa ne mulimu abatunda ebisulo abalanga ebisulo ubufuse advertiser bayinza okwawula ne kasuku bile video tebayingira tetekeri okuba bayinza olaba kati ateka tebutangi okubeera ngola bayinza okwambula engoye n'otaka n'okukolera ddala ssebo mu bulango bw'okugyamu engoye kasitoka okuba obulango oba tukyali mugagga bagenda kugyamu nti n'engoye bagambe modelinga okitegedde muganda we nawe kusanga mwanda we ate kusanga mu glucose Kasha de Bank mpozi ne kyaliwo Medikingdom naye yafuna ssente
ne babalawo naye gyali gamba era amanya yagomanyira ge gakyaliwo babalawo Magic Kingdom kyaliwo mugagga we kweka naye tumwagala nze mumisinga nalifaani wa Brian White era yatukola bubi nnyo nete yagenda menya likodi ya Brian White aliyo nze agenda ogimenya Zengu ebisima bya Allah bw'ogimenya nenga bitannalabikawo bonna beefudde kakyanga akati santudde mu mazima amatu kakyanga Brian White kyagwani yazze mukkanga wali simanyi oba yagwa kubanga musajja wa entertainment yogera amazima teweekubira kakyanga Brian White kale mugamba asirise oba ani yali azzeewo bbanga libaddewo eri yajoze nga Brian White that is the big boss still the last man is standing yagwa oba yagula bubuzi yatwesonyiwa teyagwa bagenda mulongoosa amabavu mu ngalo muno yafuna amabavu g'okubala essente omanyi ng'omuntu otugenda otusula amabox tufuna amabavu wano ng'ositula amabox gye tukolera kati oli yafuna amabavu g'okubala essente agenda ku operation nakwewamu budde yesebo bani wetagwanga ssebo oyo muganda wange mupiirako oyo nababweni yambuza bayidayo wadde nagamba naye oli oyo Bobi Wine munange yangamba oli oyo nga yagamba ensonga ezimu abalina kuzirekera Lucifer na lumbuye yangamba oli oyo Bobi Wine agamba ensonga ezo yangamba nange ndi oyo manyi yewunyenyegerera muka Brian White abayingira mu musaayi be bamu ku basajja oliro oyo nnyo kyaliwo waliwo abamanyira musimanyi saaliro oyo ku mbuga kiyali anyambeko kyo sitokungamba yasokungamba munonye obuwanga ebulaya nziyewo obuwanga mbuga musimanyi bwenavuma mbuga ku mbuga yambeererawo ekikujjako okumutuma obuwanga wabaswidi bufunika nedda ssebo namugamba omusijja gusobola ali mukomera nosebo gyambeera amateeka mufunira obuwanga sinzijewo obuwanga sokuti omukyalira mukomera atangamba obuwanga buli nze zinakawanga mukomera ndi musiru mumbuga yali agala omufunira obuwanga mufune akawanga k'abaswidi kamutwalire mukomera nze mukyalira muleetera mmere muwonye ebisose ye atangamba obuwanga buli negamba nnono gwe naye embuga naye yali kyaliiwo sikyali wange wagamba kukyali wange mama tugomba kusenzeteza muli kyali wange sikyali wange embuga alire muli amazina Lucifer abaana babeereeyo kwegamba waliwo omuzeeyi ono omuzeeyi ava e Sweden muzeeyi tasobola kumalako interview nga takwogeddeeko Lucifer interview eba tetambudde muzeeyi kati asigala nje e Kampala muzeeyi agamba mbu yava e Sweden ng'omuzira gwamuyitamu nebuuza mmwe mukoze mutya okubanga muwangadde ne mubanga gye muli ate ne mu muzira nga mugubaamu munnaye bw'osirika ng'omwana we Bulaaya adde abantu basinganga abaana ba Bulaaya nga balina emyaka 3 muzeeyi yanyigiriza muzeeyi kali bakupositinga Bobi Wine yakupositinga mu muzeeyi naye leero bamupositinze ku mazaalibwa ge ani amupositinze munnaye addegedde kulu bekula amupositinze pulezidenti waffe yakupositinga ku mazaalibwa ago sebo ne muzeeyi naye yawaguza ne muzeeyi naye kati bamukoze eki bamupositinze ku mazaalibwa ge ng'aweza emyaka 7 waliwo ekikyamu ekikuliko lasita tuba twogera ku muntu okupositinga yesebo ogamba ebekulu akupositinze okwesima bunnya mu ntaana wangi alasiwaki alomba akupositinze kiki apositinze apositinze bebekulu era kulidde ku bayimbi watisi waikibenda akupositinga wangi bebekulu alina positi mu bayimbi bebekulu yabadde okukola omuntu akundi abayimbi kweja si muyimbi kati muyimbi ekibiina ekifuga abayimbi nga basenkaggale ba waikibenda byakavaako kati waikibenda niwe wakuposinga gaba maanyi kusinga ate oli yesebo nange nize positi yange ya mwaka guno
omukulembeze alina okumpostinga nga tubadde mu struggle nga tulwanya entalo Bobi Wine wakupostinga gabamanyi waji Bobi Wine wakupostinga gabamanyi omukulembeze w'ensi ne Trump gwamanyi ng'ojja kuwona simanyi bw'anoonya simanyi vidiyo emitwalo ebiri aswinga evidiyo ag'amazzi yesitewo mpulira yatupostinga dda naye ng'era twali kwezo levels okubanga tukyali bapukaming blogger Bebe Cool nga tupostinga buli wiiki nga tuwaana n'abaana bange bapostinga enda ku kipeegi kyolabe nga wana Malcolm olamanyi yafuna emmundu ng'asiba ku Malcolm mu myezi 2 nga nekeddewo muwaana alwawo n'okuwaana obwene ng'ali ku Malcolm mpulira Lucifer wena ayinza okupostinga n'ogamba okubye munda naabo oba achievement bw'omuntu ogamba lunafuze kati byebera sita n'obeera wangu n'obuguma n'okubira n'akasimu muteeteekaayo olaba mbu oba kiibinze nnyo talina kyayinza kukola ndambi Bebe Cool tasobola kubeera mu lukakiivu nga kupostinga akwagaza ati omusajja era simanyi munangi nange ebintu ebimu mbiraba bulabi Bebe Cool naye balina obulotolooto kale mwana era olonye nti bembalalinga mpalira banno yanga byako waliwangambye mbu sibaako mbu baagala kungoba mu struggle naye kati nga Lucifer nga mu abakulira abogerezi ba struggle kyogamba ono awandiise baagala kungoba mu struggle bo be baginteekamu nnyina yakuleeta oba maama we yeyandeeta mu struggle ojja wano osinikirako erinnyo gingobeemu kale nze ngiremeddemu kale gwe gingobeemu nze sijja givaamu isigalemu wammasitagwa soko kiriningeko ku kamera awo kyali wange njikirininge eriko akagundi kayala ne Calvin Klein naki kiriningise Gucci kiriningise Gucci ali kati wamaliso ate kati wanato dozo bulabo nobuuza mera ke Gucci one yakajja tubadde wamerako emunanga tufumbidde ekimere ne tulya agomanyi gange Amsterdam family over everything lwakuba kafyu tuvuddeyo munange tetwagala kafyu atukwate abaagala okungoba mu struggle temujja kusobola kujingoba mu Bobi Wine is family friend nakati ate kati enzino embuzi bazisaana kuba okuliyo life kati zitandise zino era zijja kubeera zeeri kubanga emboozi zino okuzireeta wano kiba tekijja kugira nga ate waliwo olwedde obubaka bwetuyisonalema omwami bansanyuseyo iyo life onalema omwami bwabanyonyola ensonga nsanyusa bannanga ntamuka omufumbiro oyo alyo konjo seba omusajja mukonjo nalema omwami nja mukuleeterako oko leero nesenga asidi emboozi zino twalibae tuzitwaliri ne baaluka bambuulira bani abandeeta mu struggle n'abaagala oginzigyamu ye bajagala nnyo okusinga nza yayekubya ttatu ya people power baloza nali mulalu nenga Bobi Wine kibalinamu kekakeepo akayinza n'okwokyebwa omuliro naye ng'ogirina ku musaayi musaayi mulo njagala nnyo ensi yange nyina n'ettatu y'ensi yange kati omuntu ng'atandika kunnyumiza mbu ate simanyi struggle onnyumiza struggle okubeeka Bebe Cool kaatya nnyo mwana bayi kambulokinga n'okumbulokinga yakubulokinga kayinza kutakambulokinga kali kasajja katiitizi naawe kambulokinga nze sisobola kukalaba naawe kali kamazi naye wewabeereranga mu gagamiro nga mutudde mu kivaani mugenda agendeyo okuyimba mutudde mu kivaani mugenda ku konsati wamulabamu obutiitiizi bungi ku saidi eri oba kyalinga kityawo ngate nawonyanga laptop ye yakulangamu amapeesa nga nsi mutayipingira ziimeiro naye alimu luno ebyo ebigalo byona bagiragira akukuba bwati amapeesa taliimu yadde keyboard kyogagwa muyigiriza okukozesa laptop talina muzekali oliyungula sita ebiri bimulaba bagiragira ebekula ebigalo byeridizeeri talina yungwe muzibu kwe akolemondi kyogamba gwayigiriza Bebe Cool okozesa laptop alina nakyangamba oyo mwana nze nkumuwulira yalina kammaaka naye nga konna ng'eppeesa lya shift lyagwayo nengamba storage naalimu olwambuga alikubisaako magalo
Mbwachattinga ne Steve Jinda abeerawo ne mugamba mpola ngayinza okukwandika email nakulemera yasimanyi mu Africa simanyi awandiika adda kuli n'awandiika essaawa 3 nomugamba sana kuwandika simundi mpakubire keyboard mu dakiika 13 gundi eba eweddeyo n'agamba amapeesa omwanya otya buli yimu eyi nomugamba waali twatayika tuli bato yes mpulira genda oli yagwayo amapeesa olira yes balabagambe bulicho olina vidiyo nga omunaaku Bobi Wine ne wagijeritinga mbonyina ki wabe comedy tubiveeko tuli bantu bakulu buli omu aba asobola okukola buli omu kyaba awulidde sisobola kutegeerera muntu nga naawe era butantegeera nga naawe sitakutegeerera buli omu yeetegerera nga ye so anzije kollo mubuzeesinga okwagala omumanyi ssebo bamwita Kateregga Manuasi nga ffenna tuvudde mu bino ebintu by'okugamba mbu story ki nga tuzze mu lyo laavu kyono kyali ataddeko munnaku zigi mbadde nzize kubuuzaako obubuuza nku Raymond mbadde nzize kubuuzaako obubuuza naye Kateregga nze mwagala nnyo yesebo naye twali naye era twali naye takisi bwe namusisinkanako yalinnya eryato naliwo SSTV eryabulu wano laavu ya video mujasi kyaliwo akwagala nnyo ngamba bambi tomuteerayo video gamba omuteerengayo video z'omupromoting mwabe nange video brown ajanfunira omukazi ampase ttaki video brown kwali era si bajja kumugamba oba kajja kubulaba omuganda wange ekisagala kiraga Texas kalima kino omukazi video brown yagenda nakinkubira ensigo nyazinyiga gyali kyaliwo akwagala nnyo kyaliwo lumbu yampa obudde yanambuza olunaku lulamba twasiiba ffenna which was really good. You know, I felt so good, my brother. Manyi abantu bandaga love. Abana bitaka butovola bira ne summer festival tujiziza ttaki. Era kampise wana akalango bannange. Abagala okutujoininga Real Life Summer Festival guno omwaka tugenda Istanbul. So musobola okujja ne mutujoininga ne tusobola okuba nga tusanyuka ffenna. Okuva ku Lwokutaano mpaka Sunday. Yeah. Then ne mujja Real Life Summer Festival this year tuli Istanbul. Namwe abasasudde mwenna, thank you so much. Abuleda abasa. Twatula mannya oza nti watugamba nawe pegi yasasudde ne management. Kugamba piba bika basasudde. Bikize kukunta na gwenege gyobiraga okubirira ebintu. Kati tuvuga kalo bina abantu bogero kiwere nga kiyingira. Tuyugira amazima zetu agamba pegi management yasasudde. Sibili omuntu yasasudde. Buli abagamba abali mu story. Fe twasasudde ba VIP. Yes, bapenga abasasudde mungana. Nda omulema abasasudde yogera amanya management yakutaddeko bamera katali. Batista banje bamera batulanga batuza ko obukazi kazi obukazi. Banji nnyo listi ba Habiba Sebi webale nnyo banji nnyo listi sadi. Abagajja bateke mu brackets. Engineer Rwasa naye yasasudde n'agulira n'abantu abalala babiri ticket. Abanye balina okubeera mu brackets sebo. Brackets nga baliwo bracket kola bubi busatu. Kola brackets onakola brackets busatu. VIP yappe biramba liba kataliya ne management ojimanyi. Yes sir. Roina tutukako. Nega tujja kuba ko time tujja tubeera gasobola kubeera nga tubeera mu kona abantu aba wakati aba middle class bamufuna mpola. Yes sir mpulira. Ni sesa zindafuna omulimu sene zange nzirina. Sigenda kubulira sigenda kudana mu kulimbe. Emeza ejja kubeerawo penge emeza y'olubabu n'emikwano gyo ne management. Emeza yange ntula ku yakataliya mwannyina zikaseberako kataliya. Merake. Yakataliya kugenda okubeera twambadde naye. Kazi okubintuula abalaba mufuna mpola ne baganda bandamani bajja kubeera ne bali munafu. Kwa musajja mugezi mukazi we mwagala mukazi wandamani mutemedde nnyo obeeranda ni yasinga omukyali omwagala nnyo. Rebeka yankubiddeko ne Kasimu. Kyalo omwagala nnyo yanteddeyo liro bibina nagamba funako yakaka nakenge kenyo mukazi wana mani yampadde ku ssente banda ana mani webale nnyo mwana mukazi yampadde ku ssente banda ino omukyalo era ndani yangu kenyeka nagamba nkwagala nnyo
Era omukyalo yagenda kujja ku pate y'omulo. Simanyi munange abantu ngenda kwogera naye namugambire tuli mu meeting ate yandamba naye tajja ku bintu agenda kujja ndamaanyi twogera ku byabafunyi bucket bwe nkugambye buli wayinza okubeerayo abalala nefune bukuudi bwobaddamu mu ttenti tekibafula nina ogenda kubawo bakugeddemu mu butimazike tebalina kubeera muli tebalina kusala kubeera nga batusiiga birina okubeeramu era kiraasi ebyaffe bagendaga babbenga kutira omukolo nkubuulira nange nkwandowooza yange ze abantu benzija nabo nange saagala balinaanya balala wangi ojangu ne catering abagenda otufumbira emmere naye nga olwa bagenda okuba nga basobola okuba nga beegayiza emmere n'abagenda okuba nga abantu bajja nabo tebagala tubaliraanye abantu abalala anti ffe tusobola okwegayiza emmere tugenda kulya nsotte bawayiza beetaaga emmere ensotte bulina obbawo obuseko naye omulinaanye ng'ali kammonda ali kikinta nakkamira so eryato yeah, it's from the 11th to the 14th of June. Omwaka guno gwennyini lockdown zonna zijja kuba ziwedde akalango leero kakubidde wano saagala asaawulidde saategedde saagala bannange ne bannaddiini bazite bamufuna mpola bano musimanyi munange kana akalango sikako oba ofuna mpola bano abatannafuna mpapula soka onoonye empapula oba tonnafuna ssente bino biveeko kana akalango sikako ne bannaddiini bayite obukazi otunjukiza abasajja abali eyo bannange nga ddala ng'oli Bulaaya obukazi bwe Uganda bujooga bufulumya mu winta tufuneyoko emmisa nga tusabira abavubuka n'abakyala bali eyo nga bali ku budda bannange Bulaaya si bwangu obukazi bufulumya mu winta mugende mpola adresi ogizaayo Raymond kampitira akalango kano Raymond akalango kano nkamalirize kubanga bwenfunye ku chance nizo obutaddamu kufuna chance ejja wano kuwisaawo kalango so it's the real life summer festival okuva nga 11 mpaka nga 14 bannange mutwegatteko naye mbeegayiga bannange tetwetaaga bamufuna mpola abafuna empola mulinde ebivulu bya ba David Lutalo gye mulinde bino ebivulu bye bategeka otherwise this is the festival full of fun emirimu gyabwe gye bakola emituufu egy'olukale nga tonnajja mu pale akalango ne penge ne management bajja kubeerayo katale yawuno waali mulabye katale n'omugoyo n'abalala abagambye bajja kubeera naye tetujja kukkiriza ng'ojja kubaayo nga tonna bakusasula ate oba omugoyo gunaabeerayo gwo musotte wangi omugoyo si buli muntu yagala nnyo kitchen bwagala nnyo enkoko yagala nnyo KFC wadde beetagamu ebintu ebisotte ssebo ensi yatukuba dda strong omugoyo gwo guteekamu akaseko onooleta omugoyo omugoyo gusobola okubeerayo on special order ate era muliwo kati bugingwanajja bugingulaba amanyo genda wasobola okulasingwa olumonde aba ne banne bw'oba ssebo oyagala omugoyo on special order ssebo omugoyo gujja kubaayo ankole ssebo ayagala omugoyo ayagala ekigere osobola otutegeeza n'otugamba munange gwe sushi takuwoomera tukukolera ekigere oda munange ekigere era tujja kuba tujaga mama Marlene oba mama Teresa we Istanbul abafumbira ekigere ono special order ate n'ekirala abamu ku ffe twesangayo keeyo waliwo omuntu byagamba omuntu face ku face waliwo abantu betwayagala edda bagamba nti tubaagala nnyo balungi mu maaso batukubakubadde omukazi omusanga wakabina mugambeko olwo olunaku bw'oba nekyali ng'owulira omusobola mugambe nze gwe musajja gwe nkusobola ndenda wali batuwe lwingi twekubye omusajja gwe nawe inspiring olina essente nange nina essente twegambe ebigambo face ku face sebo okugira nga olina byombuuza ebikwatagana olina kyombuuza ekikwatagana ne ku festival eno nkuddemu omanyi waki ku Instagram mpostinga mmere njagala nnyo kikye bayita emmere muganda wange nze emmere masasi omumanyi nze saagala nnyo bintu byakugaya kubuzeewo omugoyo gunaabaayo omugoyo ssebo tusobola okugukola oyagala omugoyo lwaki anti abalumonde akala bannange abanajja mujje n'abatajja munange mutuwishing good luck you can say good luck I wish you guys good luck nemusobola okutuya yes mulo fit
music jana azanya Raymond wali tuteredeyo ko ne kufulaya tulizo okufulayo ko ku bantu nipe ngenda jiteka ku machazi chocho nche sina jiteka ku jiteka kwogera nga buli wenjogera video zomanyi sente zo zeza wezigera mu nsawe siri mu mazi mbofuna banku waliyo abantu abali eyo ate enamba za fisize nyingi ennyo kati so bwoba bayisiza ku kalango this is business ekyambadde kyambuuza DJ kyagenda okukola ng'ogyeko Benanzo DJ Shady, DJ Newton, DJ Tony Blaze ne DJ Ibra Zara Toto tumanyira tera tuteka nnyo ku gundi ebyo kisiru Zara Toto waleeta mu nyumba ne bakuloga wa singo ng'owuuna kiki nze basi kyakulinnyidde sebo tuwira DJ Shady, DJ Newton, DJ tebakuba akayimba ka Locomotive aka Good Life sebo nvaako kati gwamenti kyengenda okwogera dombuza ba DJ sebo nvaako tewabakuba akayimba ka Locomotive aka Good Life ati wuliriza akalango ko keekosebo ba DJ abagenda okubaayo DJ Shady ow'e London, DJ Newton oyo wa Turkey wa Kabinnyo, DJ Ibra naye wa Turkey wa Kabinnyo, then tulina ne ba DJ okuva mu America mwe muli DJ Banazo, tulina ne DJ Tony Blaze. Anti wulira kyenkugamba Deni wuliriza Rasta tebakuba akayimba ka Locomotive sebo leka mpisewo akagamba tolumanyi gwe akutabusi gomanyi okugendaga gyosubira sigendaga akayimba ka Locomotive gwambye kuzana na toto gyoya kuzana na toto tebakuba akayimba ka Locomotive buuza lwaki sebo sijja kukubuuza kuba akayimba tebajja kakuba sigenda kalimu eno vaasi egamba seba emanyi ku mulimu omusajja afuwa oluwa mu luyimba olwo akayimba nyena ba DJ kwe bali bawulira DJ Shady akayimba ke bayita Locomotive bakagubye we can sing along but not entirely all of us will be able to sing along bafuyira oluwa akayimba ka Locomotive akayimba sebo tebajja kukola ki akayimba tebajja kukakuba sebo ensonga omuntu n'atusabirawo ng'obudde bukyali ate nga eri gy'otusabye omugoyo n'otusaba ne kale akayimba twaga kawuliriza kakwisa bubi so that we want everybody to be happy omugoyo ogwo si gwange mentality naye abaana bange gye bali balina amalivu maaso malukomono wangambye alina kagundi kasuuti eyo nabena tubiwulidde ba DJ huyo DJ Newton kwali DJ agenda okuba omuziki DJ Tony Blaze DJ Shady ne DJ Bananzo chaliwo DJ Bananzo musajja mulungi nnyo mu music alina music we gwakuba nga kwigamba akuliftinga then tuba ne DJ Shady ye asooka n'abakyamula ne mukyamuka bwe muti then DJ ani akoze ku lightning already tulina omuzungu naye akwata documentary ya Bobi Wine from Simanyi Ghetto to Gundi from the Ghetto to Parliament anti twako okukozesa abantu abatali professional already abagesta abamu baako okusinga ebitaala kano omugamba munange filimi nga ate nayagala kuzina mana there is no any possibility omuntu ayinza okujjanga yakasinga ebitaala mostly ngeze engatto gateeza sebo twasazeewo tukozese ddala gundi abazungu ddala naye era tetukoze ffekka tulina video brown ya ku ground ne bigs naye tujja kukolagana nabo tuba twetaaga relationship ne bali abantu abali lightning neemala wangi lightning neemala twetaagamu ebigalo bindi ebikubaza shadow box ebigattogato ebikubaga twetaaga obutunga jakagalika Christmas tree tuberenga kintu kiteredde ne kasubire DJ oyo omuzungu gwogambye gwalese wiring muzimu yesebo n'ekirala asa amasimu tukwataga bbeeyi bayinza okutuba twetaaga okusiba ebitanga ne Mickey Wine n'angamba naye agenda kubeerayo naye ani Mickey Wine Mickey Wine naye agenda kubaayo so which is really a good thing n'abalala abantu abalala surprise guests bangi nnyo kwegamba omukolo gugenda kuba gwa ssanyu already so far paying right now
tulina abantu 4 abali confirmed basasudde dda. So far everything is really good. The less we are, the more happiness we get. Waliwo abataddewo embeera, of course ebitebibulamu ngaawo omanyi omukolo eguba omukolo ngaawo bimanyi basekiganda ne bannakiganda baagala nnyo okuba enkokola ne embeera yonna gye baataddewo musimanyi ate simanyi omukolo bannange omukolo gugenda mu maaso era ffe tugenda kunyumirwa. We are going to have fun. So mujje tusobole okunyumirwa munyumirwe naffe then mujjeko n'ekintu. Tetuyita IGP agirimu yobba okusaba tumanye Uganda yo IGP agirimu nze IGP w'embeera wabeera. Tulina batakisebo. Nze IGP yankuuma seesiga bawalabu mbayina wano mbamanyi nze IGP yankuuma ne management yange kasamba ne IGP bamukuuma ompulidde seesiga bataki nze nga nze naye bamufuna mpola bajja kukuuma bawalabu. Sebo okuwulira mpulidde naye tegulugulu abasuubira okujja okusala ensawo munnanga bajja kukukwata bakusibe. Abantu bawanvu ennaku zino omuzi omusanga haiti nedda anti bwe nkugambidde oli buli omu atugulira omulimu gwakola gatunda bayita kutukwata tubba bubbi mwana ziraga gitize bwebakubbira ettaki nabyoalina mu buti omulira ku pati twaliza awamu muganda wange Raymond omukolo gugenda kuba masavu ekintu kiriya era tugenda byenfunye nti waliwo obugundu bwagala okuwa obutwa buleete mu pata yaffe eyo naye tugeza nojja kubankula bwe ndyokuna tujja kujja teyabeereetedde era buli omu yeereetera ebyokunywa bye waleeta obutwa butuwe babadde Kampala bazimbe zimmoolo boogera ne bubalamu. Abantu twabategekedde ekintu nga tetubawadde buzibu buli omu ajje n'ekyokunywa kye kyawulya kyayagala okunywa sibi ebino bw'ate simanyi mujja ate kulya atutukole naye era still tujja kubeerawo ne bamani atunda cocktails. Cocktails zinyumira nnyo ku boat and it's gonna be so hot. Ate kati omusana gwavuddeyo era ndoza weather ebadde nnungi sayizi eyisitoko mu leero. Okitegedde muganda we? Nekira omukazi omulala bamutwala tokaaba maziga tuleta abantu nga tebakabira bakazi ng'omukazi oba omulesi okabuliso osuuluwoddemu omugamba tubikole nabyo life ey'Amerika nti oyinza okwegoma omukazi omulala omugamba tubikole wabikkiriza nga mubikola naye tokaaba. Mukazi we bamutwala omuntu takaaba? Tokaaba otokaaba kyakwagala ate awo bamutwala akwagala ate bamutwala. So omukazi wo wajja ku lyato neegoma mukaaboya akusinga okunyirira kkiriza yitamu. Si bintu byakuyomberayombera ate kugulukula. Leero onywedde kaki ogambye onywedde kaki? Bagita Canada Cuba Havana Cluba bamuyita raamu asinga okuwooma. Jamaican rum oyo yakola ne mu cocktails asinga vodka okuba owakabi ne gin. Omanyi nno sente zaagula just mipiira gya mmotoka ya mwana ne nasazeewo leero nje nyobunywa banyige mbonyeezi naye nga bino si bintu byange emipiira gya mmotoka yeika omupiira guli mu lugemu okyusakyusa leero tukulaba onywa kino enkya n'onywa kiri bwe nasigaza likivugambe kati bwe natuuka walina akabaala naye akabaala ndoza wakanywa akabaala kyakalaba mu nnyumba walina akabaala mu nnyumba nagunywa sasa nze ndi senior dereva ne senior citizen omwenge gunywa budde gwa weekend ensanyuka nnyo nga nkulabyeko muganda wange naddala guno mbadde ndudde okujjako okubuuza ku bantu bannange mwebale kutwagala mwebale kutubeerawo kandi si Williams wuyo omulabyeko awo naye anti ajja kupata agenda kujja yansuubiza amazinga kupata eyo munnange agenda e Uganda lockdown yamukwatirayo kati ate okuturavelinga akyali Uganda yamala n'avaayo naye after 6 months. So bannanga abantu b'ettaki nammwe musobola okwogera ne Video Brown. Yes, abantu b'ettaki mwogere ne Video Brown mu Jaasi oba mwogere ne Sula oba ne DJ Newton. Bamusobola okujja mu inbox then ne muncontactinga. Yes, ne tubanga tusobola okwogera
netulawala Bamapu ya bagenda tutira ettaka tukoze tutya. ngenda kujja eyo mu Apple ebyo ndowooza keeka akalango bwe katobe kawedde kyali wange Kale ekibozibozi special tukiteekeweere oli ready leero tukikubirewo. ku page eyaffe ogimanyi tebaako pressure Sani yali pressure era ngenda katubirewo. Sani zonna ndi yali live. Kati mulongo nobody ndi mwali live. Sebe ino zekatole yo kugeza kyawudde bado isamu kalanga. yes Kalanga itizame tonzikiza kisa mwate nanje byange. ekibozibozi era kibeera ku liyo life ne tunyumyanyumyamu ne ssebo ne tukubuuza nga naffe kuba naffe tujja wano ku mukutu gwo ssebo tuba tetusobola ate nnyo okunyumya ate nnyo nga bwe tunyumya eri kiba kiboozi special Ndoze abantu batajje ku masimu balinde ekibozi katandike ekibozi emu. kaali ssebo neyanza nnyo Aya bado isamu kalanga. yes Kalanga itizame tonzikiza kisa mwate nanje byange. ekibozibozi era kibeera ku liyo life ne tunyumyanyumyamu ne ssebo ne tukubuuza nga naffe kuba naffe tujja wano ku mukutu gwo ssebo tuba tetusobola ate nnyo okunyumya ate nnyo nga bwe tunyumya eri kiba kiboozi special Ndoze abantu batajje ku masimu balinde ekibozi katandike ekibozi emu. kaali ssebo neyanza nnyo Aya basi. salute UP umuzola amaso wa UP ni UP bakuwagiri no mukukuteyo mubera mubagagga ononya mpale ya siringi 200 ononyacho TV ononya mpale kwebasaka abasajja sajja bonna abo mpale zononya justice ne mpale ziranja bya gistri gite muri iyo to wa mugroto wa mbumpi nyo mugroto wa mbumpi nyo mwamu Lusango mwana na hati ya mozi that is a PVP that no cha kwa matatu Bako kwa kutelekele batekali batepita kuigude bateka mu screen bateka static card. Ngocho mbo muntu mbo tinde semanye TV pesa mbo fear nge TV zate TV pesa itagocho cha mu cha bamazi. No sango muntu musiba cha TV pesa mbo ina batazo musange kamanyina. Ngo kube ngwane kagweni kabange embizi. Yavo kulinyira. Ngama muzina batazo okula mulimo ki. Abasajja bo sibo go bago bakuba batanso kwanjala. Laba muno